Yo Gundam, yo get it! Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Sasa Stewart. Sasa ndio kwa mchichi. Mama, I'm going to go to the hospital.
Let me press you a little better. What? Wait.
I'm going to go to the house. Julius! Julius, what are you doing? Slowing a move. Media guys, can you get nice shots here? Yeah, yes. We can. Like he's feeding, maybe. Never move to this. I got a giddy, sir. Come on. Ah, but there are some movies. Mere takeno. Mero dafa dwego to liseko. Stuart is here call it again. Nyagala carrot. Tuta kumere. Sebo lo dime. Boss. Katulave carrot. Doctor, Katulave carrot. Doctor. Eh. Makuwe. Oh no.
Julius, mojako ya kitu. Kamili yoni yako mieweka. Kudia lama vya boza. Eriye kwa nini muna go straight off. Tetwa lo mukono. Mutuzo. Can you have the kid go two? Let him be the one to do it. Driver, pull out! Baby, come to daddy. Come to daddy. Come to daddy. Nina Rose is there.
Obstruction of justice. I'm from feeding a zebra. You're from feeding a zebra? Is that from my friend? I see Guyana. Hey, Mama, you have Sigamba blaza. Virgin Mary. Lupa, lupa, lupa! Lupa, lupa! Bandai, ada sebuah yang suka melayon? Zakayo. Kwanza zaka yafa. Kama wade class respect to Zakayo. Dinya mukao. Wacha. Kama wade class respect to musaje yafa ali wa amanya. Tugera kunda. Kali. Hey, so what's my game? It's enough. Jebby, be calling.
wagira pepsi mtu wa demirinda maga atumye ukirire uno wali Ogabiani, what about the brave? Are you going to do? Bamun, you are the one you know when so I'm a gaza. There's Tanya. There's yes. What about that demo? What about that demo? What You put up a new age of seven. I got the deal. I got the one who said, I was a good sandwich. You have your Mukazi tune, eh? Nothing on your sick. Neko on a sick. Nega non talo gaku tegi. Manange. Yes. Chika jakuta. Hey guys, listen me. Unapina COVID. Mzai vampeo kamu. Martin. Na. Mask up. Tu as a good is a good. Yeah, Sami. Sami. Hi, Sami. Sami Kasuri. Nate. Sami, Sami, one mighty family. Oh, Sami. Ani Sami. Yes, Sunny. Sunny! And a year you're penny. Anna, we have a collection of 17 chimpanzees here. 17? Yeah, 17. So chimpanzees. Yeah. Romo, Rabbi, do. So chimpanzees live in a social family. And in their family, they are always led by a leader called Alpha Male. So, to go to a good place, one with Aluma. So, the current is the group leader. Yeah, I'm going to see what I'm going to do. Yeah, he ensures that there is discipline and order in the family. Those who misbehave, he gets a stick sometimes and does some disciplinary action, canes around. Yeah. Yeah, so I want to request the doctor to throw over some food over the island. Hello! So chimpanzees are highly intelligent animals. They manipulate and they can use tools. So they'll be able to get a stick and pull out that that food. Very good dewari. Very good dewari. Okay. However, chimpanzees being intelligent, I wouldn't say they cannot swim, but they are very poor swimmers. So instead of us using an electric fence, we utilized this natural barrier. So we created an island all over, so these guys cannot cross. It's like an Alcatraz. Yeah. So we give them so those are simple. They show that also you give me something. Yeah. Kumbukumbu. So because the big man is interested in something which hasn't come out, so the rest fear to come just in front. So you can give it that jackfruit. Yeah, Arya Munene. Hello. So the big man wants something big. Please. Wolan. Nambanga yagala nyo. Eh? Ayagala fene. Eh, bana babali. Bali beku ba.
So like I told you, it's a big man to intervene and ensure that there is discipline and order. Yeah. Lupa huyo. Nadari ya mlupa geze. Nadari ya mlupa geze. So two more space. Let's get space. Extend! I'm gonna throw this. The E this too. So now the rest of the crew can come and see if this man got what he wants. NBS. And yes, God damn. Come and see their world life. Tell the world to come to Uganda. I don't know.
Uganda byogere tuze muzu tulese ebisolo ebimu ewaabwe kakala mune kamiri tumakomezawo ewaabwe mu Uganda byogere twagala emitwalo ebiri mu bisolo tugeze mu mpologomala Restricted areas. Nyanjagala kulisa kulayon ye kiba kibe. Kapande kagamba restricted areas. Ibulu lugaba bagenda. Sherino and Kabila. Okay. Kati wetuva wano tudde wali ku mpolo. Lions and then there's a Zote zirabira mu katimba. Yeah. Okay. Bulabale kusenso sayo bulabe no. Hello. Why not kabu? So these are called the southern white rhinos. They are the second largest animals on land after the elephant. You heard? Yeah, so in Uganda apparently we have about 34 rhinos only. Yes, how much does it weigh? 34. About 3.5 tons. At full maturity. Yeah. So just like elephants, they are also hunted for their homes. Yeah. No, the chopping meat has been rubbed over rough surfaces. Yeah. So there is nothing scientific about it. Because the protein that makes that bone, the same protein that makes our fingernails, the protein is called keratin. So there is nothing so special about that bone. That you wonder why people watch this animal. Okay, where's the cameraman? Right here. Yes? So, this was the male? No. You don't know your locks. Male? Of course, that's a male. From my end. Hey, sir.
So this is the male one. The male has a short horn, the second one, eh? But then the first low horn is longer. But then you can see from the up, from the parts down. Yeah. So even the sizes, males are bigger than females. We'll see from here, eh? Nenda wandabe.
Vin. Tuli bangi. Yeah. Tuli bangi. You guys enter inside. Vin, come on. Vin, come on. Come on. Come on. Badi ta Vin. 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 Drop it there. Vin, you put a Vin. Vin in Hawaii. Vin, come on. Sauti ya Simba. Vin, come on. I'm going to go to the house.
Kala singe balide netu batwala muzu wali netu bateka amaje tusirinya zitamba kwata kodinge bagabo ngire banjo gerera batyo batya banga mamu sente ya dabu ya mali kodi mama senta chikemu yeri gambe bi kuno vera jo seri bigambo bi ndayenga mukutu kwa Uganda byogere ku samu ndiye no sinji neno za kumali bi So, I'm going to go to the house.
Mulimu abatono kala bajono na naye basodo kola ko ku. Sinyo kula ngende yoku. Kuziye ntiri wano. Amina so. Mbadde fan wa wildlife ba mbuto nga chali mwana muto. Nasoko kujja wano mu 1986. Naweza kayo na chali mchi. Achari mulamu. So nisika nga ndeta familia yange ne bakwano bange. But this time around nianza nyo kusagopa do kujjano kwetegereza. Era bwe mbanga ndi sinsi yanjaga nti olugendo olunanze ndula kuva 1986. Ne okuva kuyingira okuwa management mpyo oba bwe mba giyita administration. Era bikyuse nyo byakabi. Webale kusima kamili. Era bino tukedde kujjano. Bisa kubisolo bino kwetegereza ku nsonga kirungi nnyo kubanga tutunda wildlife nga nawe kyotunda kikola ki kirabako sanyise nnyo nsanze tigers waleeta tugenzeko mu lions eyo nenda zirya zitya zibeera zitya twagenzeko ku clinic waliwo esookera da clinic y'ebisolo bateswali bino quarantine sese goze babina covid naye situde nnyo naye ne banyejjali bangandi bijjanja birwa ebivudde mu nsiko bijjanja binini bigizibwa ebyali bibitambula bulungi tugenda keno mu chimpanzees tuzirabye nazo wali chimpanzee zanje bayita ati buhabulwa imanyi oba kitufu wakine ebwe ndi wajita nanyenda bekola kyewaga ne tujjala kupenga tribute za kayonga gye bakwano wange balonda bola banamawulira melody so anyway tukyatambula era gu tuyimiriza mwaka tuli ne tukyalambula kuba ne giraffe tubaddeyo eyo n'ebisembera tukyalambula nnyo neyanza nnyo mu kisogo nenaalira nnayinjala mpasibuubaka eri Uganda Wildlife nti munnanga abantu bangi tebamanyi bannayuganda bangi tebamanyi tamanyi osanga omuntu ng'ava kuno agenda mawanga amalala agenze mu kulambula giraffe n'atamanyi tine uganda tukolaki tuzina so bakwano bange abantu baku tv nze nga munnayuganda ow'omutima omunnayuganda mbakubiriza nti ebisolo tubirina ne wadde tumulina tugeze kula tutumbule eggwanga lyaffe tujjumbira gye munoonye bunayireyo nadda wadde tubirina wano bingi nnyo so bane nebazza nnyo musaamina so ne ttiimu yonna Mr. Wildlife nkwebazza nnyo musuuza eriki namwenamwenna bakoze omulimu mulungi nnyo ne dokita ssebo naye nkweyanza nnyo bamitana nani bod ani Board member, so I'm saying you're going to be a good person. So, wange nsi yaffe nnungi nnyo tutumbule obulambuzi obwaffe obw'ekinnansi domestic tourism abagenyi abanaava ebwebwe banajjira wano nga betulina kye tukozeeko kubanga buli lw'olambula obeera oteeka ettaffaali ku nsi yo kubanga bw'olambula ensimbi zijja ne tuba nga tusobola okukola emirimu mu ggwanga enguudo ne zizimbibwa bannayuganda ne bafuna emirimu kale kwegamba tulina okwekolamu ngaffe omulimu bannayuganda ffe bennyini kyobola njagala nnyo okwebaza kamiliyoni olw'okuba nti nno asazeho okutwegattako okulaba nti tukolera wamu okutumbula ebyobulambuzi bya uganda twagala tulabe nga tumutwala ne mu materekero g'ebisolo ebirala byonna national parks abe ng'asobola okulaga bannayuganda bonna abafollowers be bonna baalina abantu bamanye obulungi obuli ku nsi yaffe ate nga waliwo bagamba nti oba kiri expensive mu sente nnyingi nnyo si bwe kiri kati nga wano okuyingira omuntu omukulu wetaaga omutwalo gumu gokka omutwalo gumu oyinza okujja n'osalawo n'osiiba wano ne weeyagala n'obeera ku biici esingayo obuwanvu mu entebe eri wano sebo nozogirabire waliwo awokusula waliwo ebyokulya ebyokunywa children play area esingayo obulungi wano mu entebe eri wano uganda yonna yonna nga egiyakulamu eririproduced wano nti ecosystem zonna oziraba nga wakatuuka ebisolo ebirimu kwegamba bannayuganda bannange tulambule ensi yaffe olabe nga tuteekako ettaffaali olwoba olambudde oba otaddeko ettaffaali era twagala okutwala omukisa guno okwebaza ssebo olw'okuwaayo obudde bwo n'okukubiriza bannayuganda mwenna abali mujje mutweyungeko tukolere wamu Dr. Tamiri abadde mu business eno for 20 years. Muleeta abantu ab'enjawulo mbalambuza ensi eno at a very high cost ng'ate bawaayo ssente yamuwamusolo lwaki kati lwe mulabye anti munamufuula ambassador wa tourism because buli omu amumanyi okusinga oleeta abasajja nebatisibako omanyi buli kimu kibako n'entandikwa bwaba nga wabaddewo ensobi ezikoleddwa emabega ziyinza okuba nga weeguli
Niko tutwagala kutana ka chapter mpya. Tutsaza lwa tugala kana ka million. Kubanga tugala okutumbula domestic tourism ebyabannansi byaffe ebyabana byabana Uganda. Ka million ina followers million nya plus. You know, otutandikirawo. Tuba tugenze walanyo kubanga kati nga bola ba COVID-19 yajja. Na tuyigiriza nti tuina kutandikira baffe wano waka. Okulaba nti tumbula ebyobulambuzi byewaffe. Ngamba amawanga amalala gabwe gali nga China. Ogano wesanga ba China balambula ensi yaabwe bateka ketafali sente ziva mu China mulimu ennyini. Kati naffe tutandike okola ekyaffe nga banna Uganda tutandike okutumbula ekintu kyaffe nga tuyita mu bakamiiri nga tuyita mu bannansi bonna ne ba celebrities abalala tulabe nga tubunisa ekintu kino okumanyisa banna Uganda nti ffe ffennyini ffe tulina okulwana okulaba nti tutumbula ensi yaffe Uganda. So tutandise era tugenda kugenda mu maaso. Simbuli. Dokita. Kukoze ekyakye badde nja kwongerako. Yes sir. Kino kyo njaba nkyogere nga wa Idi yakwasaganya bino bya wildlife mu nsonga ze tuliko. Naye nange mbadde ndi ekiteeso kyange. Yes sir. Tutambula amawanga n'otambula ne bakutendera nti Eiffel Towers. Ne bakutendera mu Statue of Liberty. Yes. Ne bakutendera nti kugamba kisinga okunnuma era kinaali agadde okwongerako mu kiteeso kagereka ndabye nti suggestion box ekyali walakwati nga buliwa mbadde nze ntekituuse yes mbadde nsaba ngambisa omulanga eri ekikwatako tufunemu omukisa abantu bangi nnyo balandika ku entebe airport awo ne bagenda mu Kampala ne balaba boda ne balya Rolex ne baddayo so ngati tuyina ettaka linnyo ku entebe lwo olukulu kati monument eri yino ezaakayo entebe ezanga ovudde ku entebe airport nga balina bagi mountains so mulambuzi oli n'atunula n'agamba nti kino ki kye bategeeza nti eyo kimpanzi bagitazaakayo tuziyina muki mu sanctuary wekati entebe road muwanvu nnyo nekimanya nti ate wali mubayita tuteeseo ba monument ya rhino netuyina bwe tutyo nsuubira nteesa buteesa mukama wange era n'abakulu abalanduzi ensonga bajulidde bagiteebereze kwa okutumula obulambuzi kitegeeza nti tulina okwongeramu okulaga ensi biki bye tulina tulina okuba ensi yaffe abantu wekiri nga bwolaba kamwokya Kira Street ensolo ezaateereddwawo ezo wekiri era puroguramu weeri tugenda kuteeka ensolo okuva ku airport amiina omuntu ajje ku airport abe ng'asobola okujja ng'aziraba paka lwatuuka wano ngatuuse okuziraba physical era ekyo kiteeso kirungi nyo era tugendagera nakyo mu maaso tulinawo zika miliyoni wano nyingi nnyo temulambuze mu Dr. Hero tozirabye wanatuuse leeti mupeeko yazimaze dda zonna nene bateriiwo kasita tulinawo emwana walambuuza zawalimba mubuuza ne mugaba lyosembere ne ku mpologoma nagamba guno gusoose ne mugaba kati nze ndi wano ndi mpologoma obeera naagala kale bakwano bange nga Idi bwe yagaye nti ebigambo ate olunaku si lule lunaku lwange era nze yamaze dda okumpa olukusa nambule n'eggwanga ndiwulire n'ensi yona ekoleki etegere bakwano bange kinnuma nnyo nze nga munnayuganda era saaga mulowooze nti ali kabi bamutema eddoosi obuliri bw'ensimbi ebutwe nti kino kya bwansi yange nakwagala kwange lwa nsonga Idi yajja kusobola olunaku nga taliiwo n'ensi yange jakola ki nkikubire mu ngalo ekyo so tuleke tugamba mbuno tulinde abantu babitukolere niyo temusobye enkola ebakwano bange oli alomba tebabagamba zuya abaana batonze byenda bye olwaleero newunyiza nnyo bulijjo nze ndeeta abaana bange zine ntuule naye ga basically ntuuseeko muze lions ensi yo nesaana ekimanya ate omala okimanya ewulye n'abalala osege muva kuno ne mutambula ne mutindiga ne bakusanga eri mu Serengeti otambula ninga ebisolo biresewa bane bakwiza bana Uganda kwagala ensi yo kugatta ettaffaali ku nsi yo mu kuteesa mu kubeera olw'ensi yo kubanga twagisanga ezo tujagirekawo naye abalijja balina okumanya twali tukoze ki tubaddewo nga tutunda ensi yaffe ennyimba zo ez'enjawulo olumu ku lwovaluvalu naddala paati ya saxophone lukolezesibwa mu byokulambula osimanyi oba obadde okimanyiiko mune mu show zaffe zennyini ez'okulamba lukozesebwa waliwo olufunyeemu sinja okugamba nti eryo ettaffaali nasobola okugatta nakiraba naye truthfully being nti luyimba lwa munnayuganda era lutumbula byansi uganda kati lwaki ate mbibanjawako kubanga obuzibu bwe tufuna kwe kuleeta abayimbi abalala nkiraba ebbanga pavu naye ate naffe abayimbi tubadde n'ensobi eyaffe buli omu alinda Uganda Wildlife emukole ki emutuukirire naye gwe naawe wetunuye ng'omuntu omanye nti gwe ngattako ngattako kyenkanawa onfuna bulungi so kyenteesa kiri nti teweetaaga kutunulira kufuna kulwakulya Idi nze kyenkola kikola kiva ku mutima gwange tennyumiddwa era ndi mugumu nnyo nti nakyenkoze eki kyengattako so bayimbi bannange namwe abali eyo
take your chance. Siba yimbi wakaba celebrity mwena, take your chance. Mujene nsi ya fi. Tata utakubanya kuku sende zuri ya mbe. So katika wacho ya galati kubuanga, olibanyi ingato gata kubuanga liku. Sama kwa nwa mwje tukatilewa mu, mwena mba hita Banina Rose, Bawizo, Bapalaso, Idi Kenzo chinuji ajia koda, Anubebe Kulu Mujita, Kaberecha Agulanyi Hona Lebo na Mujita. Mwena mwena naba wasabi mpira uli aina, following jaso gata kuigana wa ila ne tourism pale muje tsambuli abantu banje bakutya ne nawo sanze ntu ensolo zoti oba yicho ino utegera zino ensolo ensolo ngolaje manyira chi police ebebeno nya babye nya sambwa ubembwa teli yangu za tetetesa to ina bojiga ndi bune ensonyi kwa kati bajize ndi city ya Chichester gama ndi nze kamilio ebro mujaje ujaje nyo ya kamilio ngoli mukamba era ase sigala ensolo za munsu ko ekitu ino kusigamba abantu bachimanye sigama abamba gane balimbe yo mbwe solo zo muzu bazija mwa manyo nedda ni kamilio ni sigala ensolo za munsu ko ngira tuzigwe kitibwa kyazo kitufu yes era cyo nzimira mu cage naye ngaba kwano bazije bakubiriza kujya kula basi ya mbiri bitu bitu era binje bitu marake nako Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.